Yes, mbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya? Muli mutya? Ngenda kubasaba musubscribinga ate munyige ne kade bagita Fuad TV. Kugamba nti comment section weeri awo, obubaka buntera mu comment section, ate osigale nga ogyekumiddeko amawulire mbanaga gaba gatambulatambula okwetula eggwanga Uganda. Abali mu ggwanga erya Germany mu kibuga kye bayita Berlin batumiddeko nembeebaza nembagamba nti muli bakabi nnyo okubanga mugifollowinga. Kitabo nnyo ekya Kadama, munnange bw'atyo naye afudde. Bakadama bali badde okuba nga bafa, naye kati bagenda baddamu okuba nga bafa. Mukazi wataludde ebbanga ng'ali ku kitanda era ng'ali ku ndiri ng'ekirwadde akimugoya nga kimubala embiriizi. Ngenda kuba mbikutuusaako bino byonna wano ku Fuad TV. Gy'oli otya? Ngenda kusaba nti gwe wenda tonaba kubanga osubscribinga, osubscribinga, onyige ne kalinuzi. Mulengera mukazi wattu ng'ali ku byuma, amaze ebbanga ng'ali bubi. Bagamba nti afudde amanyikiddwa nga Adija Namayanja. Ono afiiridde Dubai oluvannyuma lw'okulumbibwa ekirwadde ekitanaba kuba nga kitegeerekeka, era nga munange wummula mirembe asola. Tusaba Mukama amulamuze ekisa, amumanyi. Tegeeza ku famire ye bakyanoonya famire ya mwana muwala Adija Namayanja. Adija amaze ebbanga nga mulwadde mu ddwaliro, wabula nga bagezaako kubanga banoonya famire ye, oba oli awo babategeeze nti omuntu waabwe mulwadde, naye nga famire yabula, famire yabula. Omuntu yafudde ate nga batuse mutwala mu ggwanika n'okumuziika mu limbo. Bayinza okukakana nga bamuziise mu limbo olw'ensonga nti famire yababula. Bamaze ebbanga nga baginoonya. Omuntu okuva yatandika okuba nga alwala, babadde nga banoonya famire. Jjukira nabagamba nti bano ekampuni oba zaabaki ezitwala abaana bano ebweru okukola, omuntu kasita alwala, kasita amanya nti omwana alwadde, nga bafuuka kizirikidde ki, olw'ensonga nti baba basuubira bwe bagenda kukola ki, bagenda kuba kugamba kubagamba okubaako kye bakola ku nsonga eyo, nti oba okuteekamu oba ssente oba okukola biki, ne bafuuka basirika kye, ne bafuuka kyesirikidde, ne bafuuka ne basirika kye, ne baba nga tebanyiga wadde n'akamu, wadde n'ak'ettondo. Ensonga zizo munnange zitambulatambula akadde kano ku social media. Mbeebaza mwenna abanfollowinga nammwe abasubscribinga nti mwakola kyamaanyi okubanga mwasubscribinga ne munyiga n'ekkale. Ne mbagamba nti ne comment section weeri awo, obubaka buntera mu comment section, ate osigale ng'ogifollowinga. Munnaye ensonga zeezo. Bw'atyo mwana muwala bwe yafudde Adija, naye famire ye ekyabuze, famire ekyabuze. Omwana abadde nga mulwadde mu ddwaliro omwo ng'ataawa, nga famire terabikako. Kampuni yamutwala bagina nti bagiraba, oba oli awo erina kyemanyi, kubanga ezo kampuni zisigaza information, basigaza records ekwata ku bantu bano abakoze ki, abagenze ebweru. Bagisigaza records mu kompyuta, baba nabyo ne baba tebaagala kukola ki, mbukulaga nti n'omuntu oyo bamumanyi, olw'ensonga nti baba basuubira nti bayinza obbasaba ensimbi ez'okuzzaayo omubiri oba omulambo gwa mwana muwala ono ogukomyawo e Uganda. Munange byebyo muku ebitambulatambula akadde kano ku mitimbagano egya social media. Tulinze tulabe engeri gye bagenda okuba nga bakomyawo omubiri gwa mwana muwala, naye nga atejjukira okuguza ebiseera ebisinga oluusi okuggyayo emirambo, oluusi kuba kunywanyi ne mugukomyawo nga mutegedde aba famire, kuba temuyinza gujja ate ali eri ewa e Dubai, ate ne mukola ki, ate ne muguleeta e Uganda, ate ne mugutwalira mu ggwanika. Nedda, kiba kinyumanyi bambi n'avaayo eri ng'agenda kuziikibwa nga mutegedde famire ye nti ono agenda oziikibwa, ono ye maama we, oba ono ye taata we, oba ono ye wa famire ye, kino kye kika kye. Byonna bakyabuliddwa, information ekyabuze kukwatagana ku Adija, information ekyabulidde ddala. Boosi be baadde akolera bakyagattagatta obwongo balabe nga basobola okuba nga bafuna munnange aba famire ya mwana muwala ono, ne bakyababuze. Mbagambe nti ebiseera ebisinga oluusi kampuni zino singa zaavanga oluusi ne zibaako kye ziragawo, ebiseera ebisinga abantu bano bandiyanguyiddwa. Kale ebiseera ebisinga oluusi ensimbi ziyinza nazo okusiba ensonga, oluusi kiba kirungi ne musooka ne mumanya aba famire, naye mumanya nti kati abafamire tubategedde, kati tutuukana kunoonya nsimbi, tutuukana kunoonya ssente, naye kakati ssaawa zino tumanyi ba famire. Bagamba nti baboosi be babadde akolera nti baali ready okuba nga bateekamuko kasente akanayambako okuba nga bakomyawo omulambo gwe okuguzza e Uganda, nti abamanyi ba famire. Tebamanyi bafamire oba oli awo bano abawalabu baliyambyeko kasente, kubanga n'ebbanga lyamaze mu ddwaliro bamubeereddewo. Ekyalumba omwana tewali akimanyi, ekirwadde kibadde kimugoyaagoya. Abaana balwalira eyo ne weebuuzibwa biki ebibaluma. Abamu bagamba mbu ddogo, mbu bafamire babasindikira eddogo, kuba omwana ono kintu kyamugwira buguzi ekimbe kakana ng'agenze ku ki, ng'agenze ku katanda. Ebisesi nga bannabaana kasita agenda ku katanda ne bamuteekako simanya nga buno bu oxygen, simanya nga buki obumusiza. Baana batono nnyo, nze ndabye batono abava wano ng'abaddewo bw'atyo ng'ekifaananyi ekyo bw'okirengera ku kitanda n'awona. Ebyo ebisesi nga basinga bazza mirambo e Uganda, bazza mirambo, bazza mirambo, bazza mirambo, oba kiki, oba kiki. Kati omwaka oguwedde abaana baanogokanga omu ku omu nga buli agenda ku kitanda tawona, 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 ate bakendeddemukko. Naye kati 2025 nti kati batandise, batandise bambi okufa abaana. Bitalo nnyo bambi, bitalo nnyo. Naye famire ye ekyabuze, famire ekyabuze. Ono omwana atuuse otwalibwa mu limbo, ndaba nga gwe bagenda otwala mu limbo. Kitalo nnyo bambi, ndowooza omulengera wano ng'alinnya ng'ayolekera e Dubai ogenda okukyapa ku kyeyo. Awo yali mu nnyonyi, ekifaananyi yakyekubisiza mu nnyonyi. Babiggye mu ssimu ye bambi gye yabadde akozesa. Ne bakola ki? Ne babikozesa okuyambako okuba nga bakola ki? Bafuna ab'eŋŋanda ze. Era munnaye gwe wenna amumanyi mwana muwala Madina Namayanja, tegeezaako ku bafamire oba omanyi famire ye, tegeeza ku bafamire nti munnange omuntu omwana yafudde. Abafamire oba oli abamanyi omwana kampuni gye yayitamu balumbe kampuni eyo. Ebiseera kati omuntu ng'ono ng'afudde tosobola kumanya na kampuni yamutwala, kubanga ye yabamanyi kampuni yakola ki eyamutwala. Ne kampuni kati empitirivu mu Uganda abafere, eriyo kampuni oli nga kampuni ng'agamba nti kampuni, naye ng'ogenda otuuka nga ne kampuni yasenguka dda, nga bo babba bubbi baana kasita obawo omusimbi gwe bakuggyemu nga basenguka. Muza mwala Fida Queen kye yakoze abaana abasinga yali asuubiza okuba nga batwala e Canada. N'obujulizi bwavuddeyo akatambi nga kalaga nga bamuwa ensimbi ng'azibala. Yadduka Canada kati. Nawudde mbu baagala badipootinga. Amawanga g'abazungu aga Europe gaatabuse kati gadipootinga abaana kumukumu, ne Germany n'owulidde yeegasse. America egenda kuba ekomyewo Abannayuganda abayitirivu era bakapale bonna bonna abo bagenda kuba nga bakomezebwawo. Abasinga kubanga eri abasinga abaagenda mu bumenyi bw'amateeka. Manyi bagamba nti ebiseera ebisinga n'omuntu abamu ebiseera ebisinga oluusi abamu bagenda ne bawasa ebikyala ebikadde ebizungu, n'oluusi ebiseera ebisinga nabo oluusi bayinza okuba nga bakola ki, babakomyawo kubanga Kapale yawasa mukyala muzungu ebikyala ebikadde, naye bagamba nti abo bonna bayinza obutabataliza. Ensonga mbu empapula baazifuna mbukujjukujju kubanga abasinga baajudde nga bakozesa kakodyo ako. Mwana ekitalo nnyo ekya mwana muwala amanyikiddwa nga Namayanja, kitalo nnyo bambi, mbeera bulungi.